Ato watu waliwo uyo mzi wenda kuzino ya tunjirida. Ya tunjirida. Kata atale sayo na kagira kato. Awongira utono tono. Sheka ina waka mbumbaraga. Awongira utono tono. Omutami ivu tawa agambua. Katinozo uli rengero za wagana. Waliyo lugero cho ularoli hizo. Kamaka vikasa siro ganga. Engero ongezo. Zira vikasita alisokuwa yoku presidenti wa mabuloga. Fe tuwa tadani siku mapesa. Yafata ya ugera alimutaka. Tuwa moving on. Naliko. Temuiza tuti saneri o. It is the final channel. Be in the know. Ngoluna kuruwa lero. Tubakede orenso ngantino. Yeja ichuli. Ebintu tebina mutambulira bulungi nakamu okuva kumulangira suna. Ebintu tebina tambula bulungi nakamu buli omukati yazula nti jeja ichuli woyagalira okumulopa womulopera. Olwensonga mujukira kumbera ya suna weyabeerawo akatambika atambulirawo nga kalaga nti jeja ichuli yalina omukono munene nnyo mukuta danzi kumapesa nga akatambika laga fetu ata danzi kumapesa nga kekatambi akatambula. Teja chuli olafuru mekomera ya vayo na nyonyora. Na gamba anti batu za butu za dobo zidye kufidio ye. Na basaba vidye ntufu. Katino omukuru abe musinguzi Abitex. Ya uvudeo na agenda ku CID. Na ajisaba. Tunule monsonga za omukuru isima olaxis. Kubanga. Dansi kumapesa okuvarwe ya temurwa. Famire ye obane Uganda yonna. Tefu na anga kunyonyora kutufu ani ya muta. Atenga ya temura butemura. So, ka video kano. Mungeri ye muwe ndala. Na chisubira di polise jakafu namu interesti. Sika kasa, ani ya tadanzi kumapesa. Njimanye ita mpeni na hivu haba ino tegi. These are modern technologies. Zisi, sinza kubanga na gama mwze na muta. Kati na muta ni sudeni. Anyway. Anyway, nzewewe nambi teki manyi webivude kubanga nza I can understand me, but denjo kila kwa wano video yeze, nitalo nzimanyi, ni media njimanyi, kubanga kati TV, tugenda zijako, abantu abalanga na zoba tani selanga na fe, kati baino kola bulichimu, bala venti no, baku bori. Njala bika. Alright. Ebi umbimanyi lewa ntichibiba ngamba. TV. Ne kuata video spaka ne playing. Of course about TV by no kuba. Banga mainstream media good day. Akalanga ka millioni. Omuntu asobola negotiate na neba blogger nka chikumi. Kati akalanga kola babulabi bwot ku TV millioni chikumi. Kati abantu babadde batanso sala nga bagamba kanyende muchi mu blogger association cause tuli cost friendly. Kati sala video jiteke kwa voice coding. Ndi isma ya tadani ziku mapesa. TV. Eteke kwa. Ezo ntaro. Zijalu wakuma tuli organize. Dinayani atazisemu. Mzuri ya kubantu. Na. Baziteka kubantu. Gundi ya tagundi. Gundi ya loga gundi. Gundi ya sadaka gundi. Ewe lo nina watu wabibitamu. Echimbeza kumpi na bagaga. Abo. Bajamisi. Kuteke ila bintu webityo. Baba isa mumbera wetyo ne bakuloze sachino ngabagala o bafune chiri zenze mbozi zembera ko mbaga ganzi manyinyo nzi manyinyo familia dani zikumapesa ma manyiwe muulira na ye mwino tegera ne modern technologies. I'm very sorry sira banga ku dani zikumapesa simuulira nga ko simanyija era se I don't know na muulira buli zicha afode. Nga yankola chigwe suri yango simanyi wabe la simanyi byakola we namute gira uliyali ya full day dani ziku mapesa. So bring something bigger. Muleti yoku chintuwe chinene. Implicate me on something bigger. Nene mutawanya abantu emitima ni mujiba yowanisa. Kantuwe kati nuka yirize banga dene. No kuata voice okoda ogate ku video. Ebyo mbimanyi nyo nyo nyo. Let me tell you. Abantu bonna balaba video. Nga bankuba oluyi mu Sweden. Bankuba luyi. Bwe nkuteerawo video ne nga bankuba luyi. Ebyo ffe tubimanyi. Tubikoze nnyo ne nze ne penge tumanyi ebintu ebyo. Kati voice coding tayinza kumpulayingako. Nze Uganda abantu bonna bewuunyiza okimanyi nti ne mu kkooti
I was the first offender. Sizanga kumusango. Sizanga kumusango. Kumiaka, mwine miaka asatu mwaza za demisango. Mwine miaka atano mwenda. Sizanga kumusango. Katingo gama mwisima ya sedani zikuma pesa. Mwige media game. Atamanyi media game. Mwine gambi ensi ya kulekada. Tuwa kulekada. Kwa linya impara. Temusobola kuhia hia. Temusobola. Tumanyi isima ya implicate nze. Asedani zikuma pesa. Is that what you have? That's very small. Nenga mambi. Sisobola gamba nti gundi ne gundi ye ya muta. Na ye, akatambiwe kogera. Tujia kweta agayo abakugu. Abakugu. Patubulire. Singo muntu. Yera angirira nti yato muntu. Ujuli zobo humara okubera ango muntu oyo. Akwatibwa. Oba, bade nzotuka kusino of crime nebanonya. Nibagamba, wali woko DNA. Oba wali wama simu agakubwa kusimu ye. Kwe gamba okunonyereza kuno kujja kweta agamuko omukugu asobolo kunyo nyolo bulungi agambe nti omuntu ayinza okuba yerangirira nga ali atamiddemu tujja alaba kujja ichuli nga wamukebera omutwe bakakase oba ebigambo byayogera bite ate wano waliwo oluuyi omuzi gw'ennaku zino yatujjirira kata atale sayo nakagira akato awogera utono tono sheka ina waga mumbaraga awogera utono tono omutami vutaba tabagambwa kati ndozo uli lengero za bagana wali olugero cho lalo lizo kamaka bikasa siroganga engero ngezo zira bikasita liso kuvayo ku president wa babuloga kamaka bikasa siroganga omutami vu tabagambwa mujukira naye isimano kati olina okubeera omwegendereza ku bigambo by'oyogera. Wenzira kema vega, waliwo akatambike wakola ng'ogamba, tugenda bakona, gundi ani, waikibenda, waitawe nakumbale, waikibenda, emotoka ye nekolachi. Netomerwa tomerwa aho yali afudde, isimera bandibadde bagenda kukwatira bwerere, oba kukwata, simanyo ba bwerere. Bandibadde basobola kukwata ne bagamba, wabadde mulukwe. Olwokutta waikibenda kuba wagamba tugenda bakona omukulu kasuku kamwaka bikasa siroganga yavayo nagamba segaba kuba radio omuntu ogwo omuntu ogwo neguterera era ndoza mulaba ebyatuuka kasuku nga radio akubiddwa omutwe kitegeeza olulimi luno ale n'abasumba bagamba olulimi lutonzi olulimi lutonzi toyogera kintu kibi ku muntu ate nga kiri ku record kubanga muna yafuna ebizibu bye nga ye kato kirina mu mukono awo bajaji abakambwe nga shekali ne bajja omutami vutaba agambwa kamwaka bikasa siroganga lugero kyolulala awo bajaji nga ali ne bayinza okugerayo osobola oluwandika wawo ku final channel n'ombuulira nti olugero olwo lusobola okutambulira ku bigambo ng'ebyo abagamba omutimbagano guno gwajja naye maama eringa library buli kyokola ku nsi bakiteekamu bwe kasita weeyambula nga bakiteekawo ne waitayo emyaka 10 bagenda owulira ate kati zanero ayagala kuba president wali neggwanga mwana akajjayo nga akakasukayo byo tebivunda bibeera yeeyo ate neewuunya obwangu bw'abaana babutereka n'olowooza baakwerabidde ne bamala bao pa ne bakayiwawo anyway tugenda kunyonya kujja jaichuli tumubuuze kati ebintu bino agenda kola atya kubaka TCID. Igenda kudamu emuyite. Yayinza kunyumize komera. Na ulide mbozi ye komera wa. Nagambye nyabula katonda nyamba. Kubanze nero wabwe mukomera siinza kuwangala. Yo. Bantu ala yo ndi mulamu na esima nyoba mfayo. Yinza okubanga mukulu segirinya. Okubalo ya ingile komera atandika okukyusa kala mpola missed update. Ebintu nebitabukira no ddala bagamba ova mu komera balina okunaaza ebbombo balina kye balina okunaaza obutaddayo ye amista update teya nababi simanyi oba neyisima omanyi isima abeera mu apartment wayinza obutaba bombo sebo ebyo bombo ebyo kitegeeza ova mu komera ng'osooka oyerekerako mu kyalo kuba kati munnaye esobola ofuuka ennyumba yo bakujjayo anyway. Nyongera kujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako
Home Connect Properties Uganda Limited. Banono nga weba kafulu wechituuka kuriyo estate. Oyagala poloti, oyagala nyumba, oyagala kubiracha patakalio, oyagala farmland. Tukija banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited. Basa angibwa Kampala Road Mabirizi Level 7. Pamune nasa na kumastowa. Opportunity Bank Building Level 2. Gojo kubasa anga. Elan tamlane banafa ba Taubanic Tours and Travel Agency. Badon novonga baku gamanti. Kwa ayagala omulimu ebweru. Ayagala okulambula ko mu Uganda. Ayagala okugoba ku passport visa bichi. Byonna bibakwanse ba Taubanic Tours and Travel Agency. Baja chikolerako. Nyongera kukubiriza nti wetukire ku office oba sindika omuntu gwe wesiga. Tokiriza simwe kubirwa okujja konga goji kubye. Waliwo omuze ogwaba fere. Batunula ku page ezenja ole ziranga. Olina kubira nti oba yefe bagundi te watu ulide katukolereko. Tokiriza genda yo of ready seat obengo otukide dala ku kifo kyovola bankula nkulaga ebifo ebasangibwa wetukire. Ochitegera tokiriza muntu yena kukubira simu kubaka te simu tuziteekako buli omwaso olokuba yena neyefula akuyamba tokiriza kuyamba teeka muko kumanyi ku kintu kyogoba ochitegede. It is the final channel B in the know. I'm out for now. Yola yola, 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 yola yola. Wetula kungo manji sabola abampa girava nyumiru achoka na bazala wamba situla nzesu palu balola abalala na bafulula bavu gabi baluwa baneta nirachibaluma sire na mavonya nkuba vyange nze sigegenya owe nugu bifa hankulia wanga konya atampa giranze wengula wene kawaini onywa atewe buzi batulia tunywa tuba mkusasanya. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Aso zikuba njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Kampala nasokela katwe nze na chikuba nakoze samutwe. Gai njoga, joga joga huu. Kashi njola, njola yola huu huu. Emoto kanyola bafani dise kayola. Rai mundunda atali na majasi wola huu. Abamanyi bapa kurediti anako pagwe kola editi. Ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti. Obaweza waleti, osasulofu ne maketi. Tulikusidi ya kuba kaseti, abamba gida mba mwero sisa keti. Unjinyo, ndi mugoberezi wa mateka, singa inako buzivu. I love the police officers.